Kana wapi? What is it? Flooding as we had in the past. So that is going to be in the past. KCC is also going to undertake more drainage improvements in other areas where this water is collected, and we hope all together we will not have flooding in the city. Airport road okutuuka Kajjansi tulongedde okuyoyoota, tulongeddemuko ebimuli, tulongeddemuko amataala mu bitundu ebitali mu mataala tulongeddemu, era ogwo mulimu gukoleddwa. Tulongoosa buli kadde nti oluguudo terukola ki tusangibwa nga lukyamu. N'ekirala twongedde okuteeka guardrails ezaali zikooneddwa, tulina we tutuuzaamu twongera okuzongeramu olaba nga traffic atambula bulungi mu kitundu ekyo. Olwo ye section esooka. Tulina section eddako ate ngaeyo esinga ddala obukulu, kubanga yetwalira ddala abagenyi baffe gye bagenda okukuŋŋaanira wali ku Speak Resort e Munyonyo. Section eyo yeva e Kajjansi okutuuka e Munyonyo gye tuyita Munyonyo Kajjansi Spa. Eyo nayo already tubaddewo n'emirimu gye tukola nga tugezaho okukola entindo mu kitundu ekyo, entindo 3 ku luguudo olwo. Emirimu gye twagiwummuza era ntwongera okulongoosa ebitundu ebyo, era bw'oyitawo tusobola kumanya ddala donawo tukolerawo. Bwe banaagenda tujja genda maaso n'omulimu ogwo. Mu kaseera kano oluguudo lwebaddeko mataala, tugenda maaso mu kaseera kano bwekuteeka amataala omulimu erudda n'erudda, era okulaba nga oluguudo lusangibwa mu mbeera ennungi era nga lwagazisa n'aluyitako oba bw'oba awulirirako emirembe nga lukola ki nga lukozesa eddala olugendo lw'ekiro. Okujjako mu kibuga tulina oluguudo lwa Kampala Mwasanjala Kampala Entebbe Expressway. Olugendo lwakubwa era twali tulikozesa era lwettanira nnyo abantu. Obuzibu obubaddeyo babekako nti lubaddeko mataala era nga Nnayuganda beebuuza kiki muliwa. Kati ne wetutuuse kyenkana oluguudo lwonna luterekeddwako amataala era lwakayakana obudde bwonna. Twali tusigaza entindo ng'olwennambikirwa nga bumanyi nti eno mazzi neno mazzi, so tulikoze nga mu mirimu egisembayo era okugenda maaso mu kaseera kano. Naye bw'oyita ku luguudo olwo olwo lwayakala lukola ki lwaka ekiro obudde bwonna obw'ekiro. N'olwekyo tusuubira nti wajja kubaawo obuzibu. Security kweri era egenda kweyongerwako, ebyokwerinda nga bagenda kugenda okugattibwako olaba nga abagenyi baffe baluyitako tewali nnyo obuzibu bwonna. Okubatuusaako mu kibuga Kampala kikoleddwa omulimu ogw'amaanyi mu kibuga Kampala, oluguudo lwa Kampala flyover lot 1
eva ku ludda luno lwa Queensway nejja wano Clock Tower awali posta Sambyaggaba Road n'okuva wali ku Mukwano. Oluguddo olwo kyenkana luwedde era tetugenda kuba na buzibu bwonna kutambuza bagenyi baffe kubanga tuli ku bitundu 93 naye ate kijja okubategeeza nti ezo enguudo ezirina okuyitibwako ab'ebidduka zo zaawedde era mu kaseera kano kyemulaba ebintambula nti bigenda mu maaso mu kibuga Kampala. Twongedde okugaziya ku lanes ezibadde mu kibuga Kampala wano, twongeddeko lanes, tutaddewo oluguudo lwa wansi oluyita Tunnel Road olwo nga lugenda kwaka era lwe lusoose mu Uganda wano olw'ekikulu ekyo. Tugenda kubaka amataala ekiro n'emisana nga lwaka. Lujja kuba luleeta emmotoka okuva ku ludda olwa Mukwano Kibuli nga bajja mu kibuga Kampala n'okweyongerayo Entebbe, olwawo n'okujja abantu okuva mu kibuga n'Entebbe nga beeyongerayo okugenda ku Mukwano paka Jinja Road. Olwo luluwedde n'olw'ensonga eyo kyenkana buli kimu ekiteekeddwa okukolebwa kyo kikoleddwa. Tulaba nti ebyentambula bitambula bulungi ate n'ababigere nabo tebalekeddwa bali. Nabo tubatereddewo enguudo z'omu bbanga eziyita overpass rather pedestrian bridges, ezo zakutambuza babigere. Tewali nsonga lwaki oyita mu bidduka ng'ate entindo ezo zikoze ekiwe ziri kuba bajja kukoona n'ebbali w'ekkubo tutaddewo n'ewokuli okwongera okulaba nga abantu bano bakola ki bayambibwa ab'ebigere okubaako ne batambulira nga tebatambulidde wamu namotoka zino ezitambulira. N'olwekyo tumanyi nti n'abagenyi baffe banajjira singa betaaza okukozesa ekitundu kino era kyetumanyi tibajja kikozesa bagenda kusanga omuguliki aweredde kubanga ne lensi tuzongedde zikubako maaki tuzirambye n'obukwane nabwo twongera okuteekamu. Kyekyo nekikoleddwa kuyangala okukibuuzo traffic. All the lanes, because we've widened the lanes at this flyover corridor, all the lanes are now open to traffic. The underpass tunnel or the underground road is open to traffic as well. It will be lit 24/7 because it will be lit during the day, because the tunnel, as you know, it's an underground road, so it's dark, and like they say, there's only light at the end of the tunnel. So what happens in the tunnel itself during the day? So we'll also light it. So it will maintain a 24/7 lighting, and it's already accessible to traffic. Likewise, the widened lane along the Kampala flyover project, they are also open to traffic flow. What we've also done, we've made provisions for pedestrian traffic, because we have a high population of pedestrians within the city. Now, additionally, we equally have so many vehicles running through the city, coming in and going out. So that traffic together is a recipe for conflict. So we have made demarcations, made provisions to ensure that the pedestrians can cross safely without interfering with vehicular traffic. What have we done is we've installed 3 pedestrian bridges, one at commercial Pride area, another at the Clock Tower area where we're standing right now, and the third one at the Kibuli Mukwano area. But on the road along the lanes, we've also made provisions for pedestrian walkways so that we are able to again guarantee the safety of pedestrians moving through the city at any one time. That's the brief I can actually give you on our state of preparedness. As part of the Sawa project, but as part of improvements along that spur, which we have suspended at the moment. We are doing overpass bridges, about 3 of them in that area. We've suspended them and cleaned up the area, cleared it up. In fact, when you pass there, you will not even notice that we had any construction going on. Why? To minimize interference of pedestrians crossing while the delegates are also moving along the same road. So we've cleaned up the site. The other thing we've also added on that section is lighting. Previously that road has been done, you know, that road very well. But because it's our main route, we are putting up lighting, putting up solar lights at the moment on either side of the road. In fact, if you pass by that road right now, you will find our people in final stages, and we should be having lighting tonight or tomorrow. That section should be completely lit by tomorrow. That's our anticipation. To take you now into the city.